abana babawamba Museveni byavuddeyo n'ayogera bya bulimba tekulina ku era mwegendereza omuwala byabadde ayogera byonna baagala kutandika kuwamba bantu ati yengo mukulembeze owa bantu amanyiddwa nga Bobi Wine Kyagulanyi essaawa zino ngali mu ggwanga eri America era nga atalaga ebifo ebyenjawulo ate kyaddaaki ekigudde mu nkambi eyaba foot soldiers nakyo si kirungi olw'ensonga nti obubaka jeno Museveni bwe yayisizza ku TV ngaagezaako okulaga engeri aba ADF gye bazze batambuzaamu emirimu gyabwe ate kyaddaaki abaana bavuddeyo abanopu bafoot soldier ne bagamba omukulembeze waabwe tekituufu kiri nti ebyo Jeno Museveni yabikoze kuddisa banna Uganda naye nga ekituufu kiri nti bazzeemu buto okuwamba abaana bazzeemu okuwamba abaana banopu naye nga okubawamba kuno abagala otandika berimbisaamu ekikola kiri nti bayekera ba ADF balina direction gye bagenda otekinga nga abaana abateekamu kiri nti bayekera ba ADF olwo babawambe okubafiirako kankulekere Ashraf Security akunnyonnyole ensonga zino nga bwe ziri mu bulambulukufu bwazo PROJOURN Media Security nga bulijjo tubaagala nnyo Pulezidenti wange Kyagulanyi Ssentamu mu nkuloopera abaana babawamba Museveni byavuddeyo n'ayogera bya bulimba tekulina ku era mwegendereza omuwala byabadde ayogera byonna baagala kutandika kuwamba bantu baganda bafe abeekasese mu balengera babawamba nenga babayita ba ADF bya bulimba bannayuganda mwenna twekembe tulwaninze training kati njikolera ddala ko kimbalira mukiko okay just one, two. Four. Five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, let's go! 80, 81, 82, let's go, energy! Let's go! 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. 10 to go power. Power, we go. Let's go. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 4 to go. 97, 98, 99, 100. Yeah, man. Hey. Manji. Gachi alimu. Mumbu wakari, manji. Gachi alimu mongere power. People power, our power. Oh, yeah.